Kuzindera enjogera y'abavubuka kugwa mu mbisebo. Ojja kugwa mu mbize. Kana kujjuutuka. Bwe twatuuka mu lusiisira ne tusaba bakama baffe Najjolo ze twabenga okutuusa ate lwe zaasala agamba nti twabasaba zi Najjolo ze twabenga okutuusa lwe zaasala ng'obumwano. Kambuuze olwo ekiraamo kye yakiteekawa yenga akyajjukira kiri agabula n'okwekaana nti ye yabiraama lwe babasindika ye yakola ekiraamo abula n'okwekaana nti bannange akatambi mukaleese naye siyenze omusajja oyo naye bannange genda mu maaso twali tujja kusanjaga basanjage ku luno n'amajambiya bannaabwe baleme kulabuka. Essaawa zaali ziwera nga 12 bwe twatuuka mu kifo bwe tutyo ne tugalamira emabega w'ekifo abalabe mwe baali bajja okuteegera. Kati ku ssaawa nga 5 ez'ekiro baagoba era ne bagalamira mu bifo byabwe batulinde tujje batutte buswa bakwate mmome zaabwe empozi nga beerabidde nti amagezi tegabagaani g'omu awo munnange nga bonna bateredde bulungi mu bifo byabwe. Twagugumuka wansi ne tubagwako ekiyiifuyiifu. Kino omugole kyagwa ku zabba ne balyoka babaalinga bali ne tubasanjaga. Era nga bonna oyo omusajja yatemula bw'atyo yafuuse mutemu nakinku eyadduka omusezi eyadduka omusota okiraba omusajja woyo bali mu kusanjaga nakugamba omujasa asobola okudduka n'ekiko ennembi bali mu kusanjaga abantu babamalawo era wonna ng'owulira tu ng'ebiso biboogererako emyambe emibenge emyogi nga gibalinga bali. Ninayo omwogezi wa firimu awo ng'agamba mujolongo ekaaba. Mujolongo ekaaba. Ate teliyo bantu balala basinze kukyusa lulimi luno nakuluzanyanga bafirimu abo. Aboogezi ba firimu balina engeri gye balukyusa. Kati n'engero bazikyusa nnyo. Owulira oli ayogera ekisoko mbu bamututte namunyesi mufu. Basajja mmwe mubadde. Era kyova olaba nze ngamba abantu nti mwekuumire kufa abalasanga tubawe ebintu ebituufu kubanga ate kituyamba nti bwe tujja mu muliro tuwulira mu kyanya tujja ne tubagolola. Waliwo n'akozesa ennyo ekigambo kabejja naye mwogerezi wa firimu naye kabejja bw'omunyonyola amakulu ga kabejja yeewuunya oli abeera mukyala mbu yaguze eri kabejja olulimi bwe lukula. Kakati munnange baba balinze ebiso Najjolo ziboogererako mujolo ziboogereddeko engeri gye bazinduukirizibwa obuzinduukirizibwa n'envuvu bagye baavuvubibwamu bambi tebyabasobozesa okulabulaganako wadde okulabula ab'omu lusiisira newankubadde nga munnange baali balina buli omu akasimu akaweereza ebigambo mu bbanga. Radio kola webale nnyo kufe 15 n'abagugulana n'omulabe tekwali wadde n'omu alumizibwa so nga bo abalabe abakkirira ekaganga baali 10. nga kitalo babasenyeta olabye musajja wo wali omunyooma sajja muntala agezaako Semakula yagamba gundi gwe wali onyoomanga yayimba abeebuwaato tulabye esebo munange olwamala okubatta nga twebaga janjole ffe nga tukunguja nazo baali bazitwala bwa kakasa bakama baabwe wamma mutulabe bwe tutalina kusanga okiraba obujulizi buno bwetaagisiza ddala kituufu gabakunguja nazo bagenda munnange era twazireka eyo mu nsiko bannaffe abalala abasindikibwa okuziika gye bazisanga ne balyoka bamalirako ettaka bo tebakola ebiringa wa lukuku
kuddukana kwetakula. Ekiro twaddayo era ku luno natwala abajaasi 35 beddu. Kyokka ndyokanga n'enkola ekyo. Ndyokanga bwentyo kubanga ekikwekweto naye omulabe kye yagaba kyali kiweramu omuzinzi. Ng'agamba abasajja nno baatuzindukiriza. Ate abantu wabandaba 25 ab'omulabe. Basooka kweyisaawo ne bakkirira. Nze ntandise nti okulowooza nti osanga balabuse leero nga banaategeera walala nga bakomyewo. Nga banaatuteegera awantu awalala nga bakomyewo. Twabagwako era ku bonna tekwaliko yalutonda. Nga babinnya abasajja abo. Batala ate buli we batalira batta abantu. Temulekako agende wakiri ali enkoko. Tuleka waki baatusennyenta dde obwedda batusseemu abantu emirulinga giijo. Iye kagenda ali ku nkoko. Ate tujja kuba wakyanya ku ssaka tubabuzeeko obwekyusizo n'obusizo naffe. Mulina ettima. Ettima lyakinga nabo batusseemu abawera. Kale. Emirambo nagyo twagikolanga luli. Batwala mu nsiko ne basindika abantu abalala bagimalirako ettaka. Teri mirambo kukola lugambo. Tewali wano. Aduyi kamata wuyo tewali. Naye munange twamala ennaku 2 nga tetuzzeeyo tubanye omulabe. Ku lunaku olwokusatu twaddayo mu buteegero bwaffe naye ekikwekweto omulabe kyeyagugumula olw'okutusukkirira munange kyakitusukkiriddeko bunene. Era tetwakiwuuna wabula enkeera naffe omulabe bw'atandise. Bagamba owange bano tetujja kwegera nabo. Batulinde lulala. Era kye baakola enkeera agamba nti enkeera naffe twayungulira ddala enjasa biguza abasajja 6. Era mu kulwana kw'olunaku olwo omulabe yafiirwa abalwanyi 43. Oluvannyumako munange olw'olukangavvula n'oluwangula luno lwe twabawangula omulabe naye yagamba leero mbawuliddemu omusera. Yagaddako nga takyajja. Era bwe kityo twaddayo ku nkwekweta yaffe ya bulijjo ate eyesuula naye tugikubye olukumu mu mutwe. Tugenda nti kusuula eddako bagiyita abalabe batuwamba. Lwaki tatumalira awo n'atafuna bizibu? Talina bwatumaliriza kati anti tukyamunyooma kati alina tulaga nti si wakuzanya. Alina okumalayo akazannyo. Omulabe atuwamba. Otyo omulabe atuwamba. Mpulira. Olwali olwo omulabe n'asimba oguzinga ku lusozi 13. Luno olusozi lwe lwali wakati waffe naye bw'atyo n'atandika okusekula olusiisira lwaffe n'akataga. Yabaleetera kye tuyita artillery. Otyo ondabe bw'omanyi ebintu by'ekinamagye obikuba budinda oba wazisekebbusaako eyo. Affe ebintu tuba tubimanyi. Mbadde manyi nti nno mu Lwekinaana waliwo ng'okukekeza nnyabo nga bandowoozezza. Mazima ddala. Omugabe waffe kyeyava ateesa n'amalirira omulabe tumulumbe. Tumulumbe olusozi oba kufa tufe naye ng'olusozi tulumufuumuddeko. Naffe twamulumba ku maliiri mu lufu olutagambika. Era essaawa okugenda okuwera 4 nga twamuwa amatudde dda mu ntogoze. Bamukubyekubye. Ate nga ne basajja be bangi tubasse. Abalala nga badduse. Embundu bazeeganye. Bazeeganye edda ebigere kati ebibafunda walidde binoonya nti obwekyusizo we biyita. Binoonya obuufu weebale nnyo. Ku ssaawa nga 6 nga abawagizi batuuse omulabe yalumba. Abawagizi yali agamba bali abawagira omulabe. Ate enyago ne zikekera buto.
nti muluvaako tetuluvaako era yatuwa matula mu bunyamwe twali twakekuniza akasozi n'akeddiza era nga bwogambye tebabugumyayo namboge oba ojjukira ebiseera bwe twaddukiranga emisinde gino egyomwetooloola 25 ng'oyinza okuyisa omuntu naye kaseera katono ne bakutema naawe n'omuyisa naye ne bakutema kati ne bano baali babawambye babagyeyo muve ku kasozi kaffe ng'omulaba akasozi akeddiza tebafumbawo nakakyayaawo n'emboge teyabuguma tugende maaso agambye naye naffe tetwamukkiriza ssebo tetwamukkiriza kutukajjalako bw'ati tetugenda nga banafu era kituufu gwe batutenga abatta emmome era tebakkiriza nabo kubakakajjalako bwe batyo bbanga liwera anti esaawa okugenda okuwera 8 nga tukamufumuddeko akasozi neera kaffe n'enfo yaffe kyani kyaffe kyani kyabala weebale nnyo era mu kulwana sinziggwa okwaddirira ng'ate akomyewo omwo mwenyininyini mwe nawambirwa musajja wo bamututte oyavaayo kikamunye namukwakula kizze mu nkoko ennyingi kikwakuddemu emwe gwe kitwala ate enkoko enjeru teyekweka kamunye kati musajja nawalubwa wedde emirimu talina mukisa mu bino kituufu sebu munnange nateekebwako n'omujaasi antwale sumamapa emikono juu poza emikono bagibalika batya webale nnyo ati hapana kuchoka tuchuka wano hapana tembea msululu moja mimi nakutupiga wewe unazungumisa aya munange ejali awo nga bantwala bamperekereza batutte emabega w'eddwaniro nga bamperekereza emmundu omanyi bagenda bakusimba ekigala yanguweko ate kitiisa ne bakikusongamu olaba busonzi ate ogenda bakikutunuzamu bati otyo emmundu ye yannumika mu mugongo ng'ate nze munnange emikono ngikiikidde ku mutwe ng'omubikire obanga akuba omulanga bwoti otyo bwe bakutwala otyo kati tuba tutambula mu ngeri ng'eno twagguka mu kifo we nasanga bakumiriza bannanga abalala nabo abaali bawambiddwa twakomekerwa mu luva ogwaya batutwale ndowooza gye baali ab'okutusibira naye nga tugenda era ng'omugoba agezaako okwewoma n'okwebalama ennombe z'amataata gaganya agaali gasimiddwa amasasi ag'omuzinga ogwali gukomaga mwana wattu oluguudo lwonna motoka yasala n'erinnya nejja n'erinnya eggulumu yasala bweti n'erinnya eggulumu era eyo ye yava neyeetujja eggoli liriva omwange mu luguudo wakati motoka egudde batwala obuzibu buzze naye kati kiwulira ebyaddirira katusooke tuwumulemu eddakiika emu tutegeere biki ebyaddirira kale abatuwuliriza temuvaawo tukoma era